Chibicha chabade mubatu. Saachi labye. Te wachi labye. Nze buli chena ade nsubi la checho. Ati sichia ya kusingide. Okola chie. Yonu. Ini charge. Kati nze nani ni charge. Ngena kugamba benji. Cindy ya nsingide oku yimba. That is the fact. Oshitege ila. Ebisigadde byonna Sheebah ya sinze. Oshitege ila. Ate. Nze njagala the complete artist. Sata vanga inti baton nze chena jaga deko. Nti nalabye the complete picture. Of the music industry. Old school, new age. Bona babadde mu kifo kimu. Era nze nagambye abantu wembadde wali. Nti nze nga in charge nagabye draw. Nenjiza mu koti yaba. Nze njagala kwebaza abakyala bombi. Bakoze ekintu ekibadde male dominated. The only chester yagadde kuva mbakyala abalala ate tebasobodde kuvaayo nabo to tap into what was going on. Oshitegeera nti Spice Diana beyageza akokubanga ja atene ba ne bamujira jira na yekweka. Balidia Jasmine banwaji bonna batya. Nali manya abayimbi kabaveyo lyaga amenze ngenda kuwagira scene ngenda kuwagira Sheebah. Nayo my watching. So that's your mark is felt. Yes. Era abayimbi bokabe bayina character. Ababiri bano. Bokabe bajina bate bajina. Nene nwaji nwaji wano bali bamuzalayi. Yandigambye nti a katenti agamanti fetuli branding nti. Katu